Olukuŋŋaana lwa bannamawulire olutudde ku kitebe ky'ekibiina e Kamwokya, bannakibiina kya nup basinzidde ne balaga obwennyamivu olw'abantu baabwe abakwatibwa olw'ebyobufuzi kyokka n'okutuusa olwaleero abamu ne baba nga tebannateebwa. Bano babadde basinkanye ab'eŋŋanda z'abaakwatibwa era abamu bazze n'abaana baabwe n'ab'eŋŋanda ne bategeeza nti okuva abantu baabwe lwe baakwatibwa embeera ebayisa bubi omuli okufuna ekyokulya, aw'okusula nga n'abaana tebakyasoma. Baakuba bukubi luggi ne lweggula ne bayingira ne bamutwala, naye nga bamukuba, bamutwala bamukuba, era okuva awo tunoonya tetumulaba. Yatulekera abaana, abaana bali 13, abakyala tuli bana. Kyenakola, abaana nabakwata, abaana 7 bali wange, nze mbalabirira n'abange. Abaana basoma, tebalina mwasirizi yenna. Balajidde gavumenti okubayamba ebayimbule kuba bali mu bweraliikirivu nga n'abamu tebamanyi gye bali. Tusabe nnyo Mukama Katonda atusaasire. Pulezidenti Museveni, yonna gy'oli, nze kubira omulanga, nkugamba ebintu biririyo. Bwe bagamba nti babuza abantu, amba abantu, mugamba twagala kukola ki? Kubasiiga linnya bbi. Abantu bonna abali wano, bonna abantu baabwe kyamazima bakola ki? Babula. Naye pulezidenti, tukabira oba mulamu, mpa amagumba ge, abaana bange bagalabeko, okusinga okubambuuza nga bambuuza daddy, mulaga bifaananyi. Ne bamuwamba awo bazaalinga 8 awo, naye nga ndi wa nnaku 3. Nansiibula, nampa ssente, naŋŋamba ŋŋenze ku mulimu. We yagenda ku mulimu nga bakola ki, teyakomawo. Kati waaliwo owa booda yeyavuga n'ajja ewaka, n'ajja naŋŋamba bbaawo yasuzeewo wano, ko nze aa teyakomyewo, saamulabyeko. Naŋŋamba bbaawo bamuwambye ne bamuteeka mu drone, drone ye yamututte, naye abasajja abadde n'emmundu, abasajja nga bangi, naye simanyi na gy'ali, simulabangako. Nina abaana, omwana, omwana sirina sabbuuni, eyali andabirira baamuwamba. Bring back our people. Bring back our people. Bring back our people. Bring back our people. Nga luwedde tuliyambala engule, tuliyambala engule. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.